Candida oba mutunulidde bulungi abeera ku skini yaffe, ne mibiri gyaffe, ne mu system eno eyakamwa, ne gut, ne wansi mu nabunya z'abakyala n'abaami ku mutwe gw'embolo oba ku skini ey'ebbomba ye, ne nga talina buzibu. Naye bw'akula n'ayitirira, kyetwandiyise overgrowth. Then awo ajja kutuuka ekiseera ng'akulaaza. So ffenna tukimanyi nti emmere eddagala. Yes. Ate leero kati tunulira ebyokulya ng'omuntu omukyala oba omwami ng'otawanyizibwa nnyo kandida nga buli ddakika abeera akulaaza oba ng'olwadde. Obulwadde buno biki by'osobola okukozesa on a regular n'obeera nga omulwanyisa nga takusumbuwa nga takulaaza? Ekisookera ddala osobola okukozesa lemon. Lemon juice ajja kuyambira ddala okutta kuba kandida twalaba nti it's a fungus, so lemon is antifungal, ayinamu properties ezo ezijja okuyamba okugyawo kandida. Ajja kukyusa pH or the potential of hydrogen eyekyekifo era obuuka obwo bubeere nga bufa. So mbiri gwo bwogezaako okuguwa ku lemon oba lemon juice kijja kuyambira ddala okubalansinga obuuka obw'omugaso mu mubiri gwo era kandida abeere nga takula nnyo oba tayitawo w'ayina kkoma kutuuka ku ssa lya kulaaza. Ekyokubiri ye garlic. Garlic ayinamu ekirungo kye tuyita allicin. Ekirungo kino kijja kuyambako okutangira akawuka kano okubanga kakula. Yes, the candida albicans kajja kuba tekakula kutuuka ku eryo ssa lya kulaaza. Omubiri gwo gujja kubanga gusooka lwanyisa okubanga tekakulaaza kye tuyita yeast infection. So garlic osobola okumuteeka mu kacumbaaliwo, osobola okumunywa ku mazzi, osobola okufuna engeri yonna gy'osobola okumulyamu asobole okutta akawuka kano akalwaza kandida. Ekyokusatu by'ebyokunywa byonna ebirimu probiotic bacteria. Probiotics zino tuziraba nti mibiri gyaffe ziyambako okubalansinga the potential of hydrogen, ne gibanga emibiri gyaffe gisobola okubalansinga gyokka na gyokka obuuka obwo obwetaagisa mu mibiri gyaffe oba the good microbes. So ebintu nga yogurt ade plain abajja tuyambira ddala ekitiko bw'oba okinywedde bulungi n'okisengejja bulungi n'okinywa mu quantities entuufu nawe kijja kuyambira ddala. Ekyokuna gwe muzigo omuganda. Omuzigo omuganda gulimu lauric acid. Ono naye ajja kuyamba bw'obanga ogulidde on a regular okubanga olwanyisa bufango buno okubanga buyitirira mubiri gwo okutuuka okulaaza. So ne weesanga nga guyina antifango properties. Omuzigo ate era gulimu butyrate, era eno nayo ajja tuyambira ddala okubanga tubalansinga obuuka buno naddala mu system yaffe kuba mmere the digestive system. Gw'atawanyizibwa kandida olina okubanga weekwata grains n'ozifuula part of your diet. Ebintu nga nakati, bisukuma wiki n'ebirala byonna n'obeera nga obifumba bulungi nga tobigiisa nnyo nabyo bijja kuyambira ddala okulwanyisa akawuka kano okubanga kakulaaza. Ebyokulya ebirala byebyo bye tumanyi ng'ebirimu proteins ne nga tebirina masavu mangi ng'enkoko, yes, n'ebyennyanja. Bw'oba obifumbye bulungi, not overcooked, nabyo bijja kuyambako okulwanyisa kandida. Ebirala ate bye fruits. Ffenna tukimanyi nti ebibala bino birungi nnyo mibiri gyaffe. So gezaako nnyo okubanga olya fruits bw'oba ng'olina chronic candidiasis, kugamba nga gwe kandida akusumbuwa. Fruits zifuule part of your diet, tojja kwejjusa. Ekyokulya ekirala ye onions. Onions oba obutungulu bugwa mu kika ekya allium. Allium nazo ziyamba nnyo okulwanyisa obuwuka buno obwa kandida okubeera nga tebukula nnyo oba tebuyinjiwala nnyo kutuuka ku ssa lya kulaaza. So tugambe nti buli antifungal. So gwe wenna ng'otawanyizibwa kandida oba ng'oyagala okwewala kandida ono kubanga afuuka obulwadde bwo candidiasis, gezaako nnyo okulya obutungulu. Tusobola obusalaasala ne tubuteeka mu salads, osobola obulya nga kacumbaali n'engeri endala nnyingi ze tusobola okubanga tuincorporatinga obutungulu buno mu diets zaffe. Nebanga it's a regular bubango planninga meals zo, tojja kwejjusa. Kweyagala tongere tuwaye oba counseling, osobola okunfuna ku simu enamba y'essimu eri 0756 83 49 12. Nina n'eddagala eddungi, liri herbal, liri organic, liri
eri natural eri wedde okulongosa eri di ready to use omchala ngo yagala eri amazzi weriri obo yagala gana agaserera obo agawomya obo yagala agasamuka obo agapisuka eddagala weriri ayagala okuskenfuli obo yagala kuongerako obo otandika butandisi eddagala ndirina ate teriruma nawe atasobola kwesika tusobola okusika munaku ntono nnyo nobera nga oyina ziri ezalagira atenga bigaga ebiri ku mulembe ne baba mwana wo obuwala mutuletere tumukoleko kugamba omwana muteketeke ngolususu lukyali luto ateera bambi tumukotogera kuba very soon in the nearby future omwana ono agenda kubanga afuuka mukyala gwe n'obanga oli mukyala nga enfuli zaakona jangu nkuwa eddagala osse enfuli osikidde ebbanga ziganye okuva mu kifo jangu nkuyambe omukyala ayagala okutereeza ebbeere breast farming eddagala ndirina ayagala okugeza akabina hips oba amagulu eddagala weriri omukyala atawaanyizibwa ng'oyina mugaba oyagala mmojjako eddagala weriri gwalumizibwa ng'oli mu nsonga zo oba menstrual cramps naawe yazibikira gwebagamba Nsike zazibikira eddagala erikutereeza weriri ataina appetite eddagala weriri eyakola masturbation nekwonoona eyeemazisa gwentegeeza eddagala weriri ladies sweetener oba muwoomya waali atawanyizibwa n'endwadde zetusinga okuyita infection eddagala weriri enkumbi y'omukisenge obutiti webuli gweyagala okuzaala onoonyeza omwana abuze nebwe bweyagala balongo eddagala weriri ayagala okufunza funza nabunyayo ebere tight eddagala weriri ekitiko gwakyagadde wekiri atawanyizibwa ne pressure ulcers diabetes oba sukaali eddagala ndirina omwami ng'obulamu mu kisenge eddagala eryongera ku maanyi weriri naawe ng'oli eyo oyagala kwongeza ku sayizi y'ebbomba yo oba okugiwanvuya oba okugigeza eddagala weriri eddagala weriri nga gwe oyagala okuva ku mwenge oba sigala oba n'ebiragalalagala ebirala n'eri emikisa okuweebwa n'ebirala byonna weebiri nze nsangibwa kajjansi ku luguudo lw'entebe tusisinkaneyo.